Mwasuze mutia, mujebali kwenye mutu usake ingalo, nze Salina Sif, mwebali nyo kubanga tempo zimukola jemukola. Kakati, echiwoche cho kubanga tempo zi polisi na maje kosa tempo zi nebitongo libikumadembe. Bie mungurude ama kaga Dr. Kizza Besigye kosane Bobi Wine, okubanga tempo zi ate, tuwaba huku tataganya kula hila kwa presenti yu kakuta Museveni. Mutaga no kutaga. Bobi Wine akakasizza n'agamba nti amazima genyini amaje ne polisi biri wange bansazeeko dda ewatali kwebuuza kwonna ewatali kyonna kye kiyinza kuba nga twogera ono posti akitadde ku mukutugo gwa Facebook so nga ate ndo Kizza Besigye tugenze okuba nga ate posti tulengerako ekasanga tinga nawo bebunguluddewo mu makage kino nno kigambibwa nti bano batangirwa okuba nti bayinza okuleetawo obujagalalo oba okusasamaza abantu songa ate eliyo mukuru agenda maso n'okubanga alayira oba n'okubanga ate mpozi kakasibwa ku kisanja kye ky'omukaga nga kulembere gwanga lino oluvannyuma emyaka 3-5 olwo atukala kate paka kwana kakati okusinziira ku dakika amyuko omwogezi w'amagye g'eggwanga lino Uganda avuddeyo n'akakasa n'agamba nti ye security gyeriffe abagitaddeyo olw'ensonga nti Bobi Wine tuntu chikola kulwa bulungi bwe tetu chikola anti tumutulugunyo baku tuchikola kulwa bulungi bwe era kino tuchikola kwegamba kuku abanchi yitende arabi kwega tuchikola lwa bulungi wali mbera yonna ono musaji umaisa chiri tuchigaba kusinzira ku bantu value yabwe ekitibwa kyabwe amanyi gabwe kakati bano basajja abamanyi tuno baba security ranga ya amanyi obo kitegedde kakati tumuwade security na bonabe tuwa tubawa olw'ensonga ez'enjawulo kati ne Bobi Wine tewali kyamanyi tuba tumulemesa kino wakola kino fe tumuwabu security ng'omuntu omulala newakubadde jambiseera byonna bimu ekyoze nkyogedde naye okusinza ku ye yatugambye nti bamuwa security olw'embeera n'ekitiibwa n'amaanyi gayina ensonga ki bamuwa security dewa kiki wagambye amyuka omwogezi w'amagye kakati Bobi Wine bamuyise ku mukolo gw'okulayira kubanga bayita bonna abavuganya baba bayise kasakyulite eno simanyi baba agitaddeyo kuuma maka oba kuuma Bobi ng'omuntu oba kati anaayitawo okugenda ku mukolo okugwetabako simanyi ekyo nze naawe naye ng'ekikulu kyekyo kyeggambye security eri tight nga bw'okiwulira naye bulijjo tebagimuwa bwetyo bagimuwadde wano okulayira omanyi okulayira kuno kujide mu kaseera nga Bobi Wine yagamba dde okulayira president alayira mu kyamu si ayina okulayira kubanga obuwanguzi bwabwe bawangula n'ebitundu 5-8 ku buli 10 kyeza Bobi Wine ayina okubeera president kyeza president Museveni alayira mu kyamu era ne tujjukira nti Bobi Wine yagamba abantu babanje obululu bwabwe babanje okuwangula kwabwe era n'omusago yali awaabi n'agujjayo owaguza mu bantu aga kati mwaba ayina okugusala kakati bino byonna bitadde obunkenke mu bantu bita dobunkeke mu security ne government baloza nti wayinza okubaawo ekibaawo mu mbeera eno nga president analayira naye Bobi Wine juzi yavuddeyo n'agamba nti ekyokuleeta muloza nti swaga ejja kubiiwidde ne waanaalayira tugenda kusigala tubanja obuwanguzi bwaffe tugenda kusigala tubanja tugenda kusigala mu struggle kununula ggwanga Bobi Wine watu byakoze ki bwe yagambye naye ekikulu ekiriwo kati security eri tight mu makage ne Dr. Kizza Besigye. Ono Dr. Kizza Besigye. Mujju kila mwaka guli ogwaita. Yerayiza. Yerayiza. Eri bali balayanga nene ategese okulayira okanuza bamulabukire nga kundo teri. Wawinza okuwa Bobi amagezi. Kakati teri. Nawe bera yewo. Nze Salina Sif.